Mugwaswa Emmanuel, muri mutya mwenaje musinzira, mwebale nyo okubanga mutugoberera nsubira muri bulungi. Amuri mutya, nabagamba wano ku lifestyle ye ntabiro ya maulire. Omugwaffe gubaga kutusaka maulire, gubategedde, gota ategedde, agayiseko. Wetuli tuogera ku breaking news. Wenjogerera mu dakika ntono nnyo ezakayita we mabega. President w'ekibiina kya NUP National Unity Platform. Onamanyikiddwa nga Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine asobodde okubanga alangirira nti bawithdrawings oba bagye omusango gwe bali baloopa mu kkooti ensukkulumu. Abaffe ekibuuzo kiri nti oli agenda kubuuza lwaki Kyagulanyi aggyeyo omusango tetumanyi. Ensonga Kyagulanyi z'awadde agambye nti nno omuvuyo ogwetobese mu kkooti amazima agabalemye okutegeka n'ebisigadde byonna byemu ku bivuddeko okubanga omusango guno agubithdrawinga mu kkooti olunaku olwaleero. Kuno okutiisatiisa yakutandika ku lwamukaaga abantu balowooza nti byakusaaga. Weyagambira nti omusango bagenda kuguggya mu kkooti. Omusango baguze mu kkooti y'abantu. Ne twebuuza kkooti y'abantu yeeriwa era bw'aba wakukikola asuubira kukikola ddi. Olunaku lwaleero briefly abadde ku muzindaalo wali ng'annyonnyola abawagizi b'ekibiina lya Namawulire Press Conference gye batuusa olunaku olwe Mande. N'alangirira nti kasita basobodde okulabisa kkooti Electoral Commission n'emivuyo gye balina ne bagamba nti omusango basobodde okuba nga baguwithdrawinga era ne batugamba nti bagenda kulangirira ekiddako era ne basalawo nti omusango baguziza mu kkooti y'abantu. Mujja kusigala nga mwebuuza nti kkooti y'abantu yeeriwa era kkooti y'abantu egenda kukola ki. Bibyo ne biryawo. Nesagala mwerabine ndio nakule gulo banamateka ba NRM bagambye nti Bobi Wine kageza na jyo musango mu kkooti alina okubaliyira. Bobi Wine atugambye nti banamateka be abakulembera Medard Sseggona akali amaggwa ne basigadde bagenda okutula bale procedures ki mwe bagenda okuyita okusobola okubanga bajjamu omusango. Abaffe omuntu ayinza okwebuuza nti kiki ekiviiriddeko His Excellency Kyagulanyi okusobola okubanga ajjayo omusango guno. Muvuyo guvuddewa. Ekisooka kya byonna obutali bwesige obuli mu kkooti ensukkulumu Kyagulanyi bwadde ayolesa abadde ng'akyogera lunye era abadde ng'akyogera lwatu nti ekkooti ensukkulumu tesobola kusala musango guno mazima era ng'egusala in favor of Museveni. Ekyokubiri mubadde nga muwulira kkooti ng'efaafaagana Kyagulanyi ne bannamateeka be ku lw'obujulizi. Buli bujulizi badde baleeta obadde busembayo nga babugaana. Tugala kukyusa mu kawero bikati nga kkooti egaana nga n'obusembyeyo obujulizi 127 tebasobodde kubanga babuwaayo oluvannyuma lw'abalamuzi 8 okugamba nti tebakkiriziganya na nteekateeka yaki na nteekateeka ya kuwaayo obujulizi. Ensonga endala wiiki ewedde Kyagulanyi ya propaganda gy'abadde atambuza ndi Ssaabalamuzi Alfonso Winyi Ddolo yakyala mu State House ye ng'agamba nti omulamuzi agenda okusala omusango akyalira atya omuwawaabirwa era aba agenzeeyo abagenzeeyo ku kima ki. Kalemani Jameson ono nga ye mwogezi wa Essiga Eddamuzi yavudde n'akidifendinga wabula Kyagulanyi abadde akyogera lunye yatuuka n'okugamba nti abalamuzi abasatu abali ku kusala omusango guno balina okuba nga baggibwako era yabamenya. Mwe mwali Muhanuzi, mwe mwali Alfonso Winyi Ddolo, kwaliko n'omulala. Ensonga ezimu ku zeyawa ng'alaga nti bano bonna babadde bakolera state ebbanga wonna lye babaddewo. Era kuliko n'omu gwe yasonga nti muganda wa munnamagye General Eric Tumwine. Kakati abaffe, munnakibiina kya People Power oba munnakibiina kya NUP agenda kwebuuza ekibuuzo nti bannaffe mubadde mu demandinga victory. Kakati pulaani eriwa kubanga pulaani esoose mugivuddemu kati muzzaako ki. Ekkubo lirimu lyokka mu mateeka g'eggwanga omuntu mwayita okuwakanya ebyokulonda kuba kubaaba mu kkooti. Bw'owaaba mu kkooti, kkooti yeyina okusalawo buli kimu ku kiba kiddako. Abaffe kkooti balina okusala omusango guno ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogujja ogwokusatu. Weziba nga weziri ennaku z'omwezi 22 kitegeeze badde esigadde ennaku ntono nnyo nga 20 ensonga zino zibe nga zigguka. Wabula omusango halfway aguwithdrawing
mu byafaayo byabali baloopa emisango mu kkooti ensukulumu egwekuusa ku byokulonda tewali yali aguwangudde kiza besi gyabadde nga gyaguloopa 2011 wonna teyasobola kuba nga abaako kyakolawo kakati nno kyekiddako kyagulanyi wabanga enkola ekkirizibwa okuyitamu okuwakanya ebyokulonda agifiisizza abaffe pulaani B oba kiki kyazzaako kubanga agamba nti bannayuganda bangi bamutunulidde mbu babanja obuwanguzi agenda kububanja atya era kino eky'okuggyawo omusango mu kkooti afuniramu wa era kikyafiirwa ng'awezidde owinza ekeesi eno mu kkooti byebyo bigenda maaso anganga enze wa Soimanu ogwaffe tubeerawo okuwuliziganya nakutematema mu nsonga zino ebina bivudde awo nja kwongera mbawo ensonga ezinaabeera official n'entematema gye banaabatimyemu diki kwe basinzidde okuggyawo omusango benenda kwami batuusaako nkola mugimanyi tubakamanyi wano ze wa Soimanu Alright, mbalamu sizako mwebale nyo okubanga mtu gobeda nsubira, muli bulungi nyo, mujebuleko jemu kwa saganya. Lavu eyo muntu nga yali nye, ensi ebe kwagala. Ensi bwesala okwagala kwagala omutima gumu, ate ensi bwesala okuchawe kuchawa nyo, nga bochulida. Onakulwa legulo, mwala vye chufana niche mwendoka, yomukulu chagulanyi, sentam. Eya sasa nye, ekitimba, ne sasa anabri wamu. Era nakulwalere emmotoka eno ekedde ku office za People Power ye mmotoka omukulu mwatambulidde emmotoka ebaliramu obukadde bw'ensimbi obuli omulukaaga mu abiri egambibwa nti yamuguliddwa abawagizi okusinziira ku matongole agali official abaffe njagala olabe ebiku ifanani ebibaddeyo bye tusobodde okureceivinga ng'abantu beekubisa selfie n'okulaga omukwano eri emmotoka ya Kyagulanyi Sentamu Laavu ebadde ku People Power wali ku National Unity Platform Offices Laavu ebadde ya kika kya waggulu nga Kyagulanyi bamulaga omukwano balaga emmotoka Laavu n'okwekubisako ebifaananyi emmotoka ebyafaayo amenya likodi agenze kubamu ku batono emitwalo 10 mu nsi eno abalina emmotoka ya bulletproof ey'ekika ekyo etayitamu masasi era nga basajja emmotoka bakedde kujjuza lunaku lwaleero bakanaabe nga kasaba gyoleza bwerere tebamuggyeeko yadde 10 selefi ziba lwali nga zinyuka abantu ngaolomu yagala akwateko ku mmotoka agendeko mu byafaayo nti emmotoka ya Kyagulanyi yagiyimirirako ku mabbali ne bamukuba ekipikica era ng'ebyo bye bibadde awo ku ofiisi z'abannaffe aba National Unity Platform nga bavubuka n'abantu ab'enjawulo bakulumukuka okuva gye bavudde bajja balabe ku kintu kino ekitabangawo mu ggwanga kyebatalabangako omuntu wa bulijjo ng'akiina omuntu nga Bobi Wine emmotoka eyo nabagamba ekika ekyo tukimanyidde ku muntu omu pulezidenti w'eggwanga yabadde agirina etayitamu masasi naye mwana atu Kyagulanyi Sentamu Bobi Wine naye agirina era Ahmad Veike eyo ebeddawo ng'epaakinze ng'etunula butunuzi yeeyo Laavu n'omukwano ogubadde ku ofiisa Nuupu ng'abantu bagezeo okubanga balaga Laavu eri emmotoka eno okitegedde ebyafaayo omusajja ono abantu bangi bamuyinamu essuubi era nga mutuufu essuubi lyabwe lyandibadde alizza engulu kubanga essuubi eritadde engulu simanyi kinaabaawo nze wa Soimanu okay ejjo yabadde Bobi Wine nga yalaga emmotoka olwaleero abadde omukulu Basajja Mivule Bwa Deni nsolo nkambwe emmotoka eyo ekika kya eba Hilux double cabin double cabin Hilux bw'ogitunuulira obulungi UBJ ye namba eri testi 603 meka ye kanyeregeze namba wano 603 oba 603 ye modoka ke ye modoka eyo egambibwa okubanga omukulu Basajja Mivule bajimutonedde ng'ekirabo ekyokuva mu campaign
Ono bwe yali agenda okwefulira bannaffe abapipa waabo okugenda okuwagira gavumenti, yagamba yayagala gavumenti emuweeyo emmotoka bbiri eza pickup double cabin, mwana asobola okutambuliza enjiri ye ey'okusaasaanya n'okuyigiriza bannayuganda ku nnima ey'omulembe mu ggwanga. So omukulu basajja mivula alabika naye bw'atyo asobola okuba ng'ali saving eggaali. Ono kataba yegase ku King Michael eyali saving a Benz emwero 35 nga ne baagimusimba mu kumwebaza emirimu gye yali akoze, kubanga bwe yagenda mu State House naye yasaba mmotoka. Yali atugamba agenze okusaba nsigo, ebyensigo simanyi nga gye yabirabiramu. N'awunzika ng'ali ku mmotoka gy'asabyeyo. Bw'atyo n'omukulu onani basajja mivulo nakulwa leero akedde ku parading nga mmotoka ekyo kika kya Hilux double cabin, enkola ey'omulembe UBJ, mmotoka empya ddala, n'asobola okuba ng'agibakwasa n'abagamba abaffe yiyo mugirabe nange bagimpadde. Ndowooza kinaagala ekikola leero kugeza okubanga naye akawuntalinga amawulire agabadde okuya Kyagulanyi eggulo, naye muganda wange emmotoka ya Kyagulanyi mboozi ndala mboozi ndala nnyonnyonnyo, naye nga yeeyo tukuja kunga tumanye ani amuwadde emmotoka yavudde ku kino ebirala ajja kuba bitunyonnyola, naye ng'asobola okubanga paleding enzirusi empya agali mu nsonga gagamba nti emmotoka eno alina okubanga yagifunye okuva mu abo abali bamu omulimu nga bamwebaza olw'okukolokota bubwendi ebbanga lyamaze nga mukolokota. Newankubadde kkiriza gaana abasajja bano bakoze ebintu naye tewali nnyonnyonnyonnyo kye baafunye kiri awo, tewali nnyonnyo kye baakola ku Bobi Wine kumulemesa kubako waatuuka buli kanaku gye bakomanga omuvuma gye yakomanga okufuuka w'omutawaana. Ndoza kati ani asigalidde? Eba esigaliddeyo bajjo, eba esigadde ashibaga katondoze yafuna ebyasooka, eba ekyali ntaamale mirundi tiyokuta tyamale naye gyali basigalidde okubanga bafuna mebi ebyabwe byebyo aina bintu byensi byewuunyisa. Bw'abanga ajja ddala mbakulu eri gye baamuwa omulimu n'omulala nga bagimuwadde miliyoni nga 200 ne bagimusimba, naye ng'omuyimbi w'eggwanga Evelyn Lagu ali awadonya miliyoni 250 bamusalemu ensigo bamuteekemu endala nga talina busobozi na buyambi, naye nga bwe balabalamu ono agifunye tujja kunga tumanye bani abagimuwadde. Nze Bwasio Emmanuel.